yalina n'embisi n'agirya kitegeera bulwakuba Gravity ekyo yeyagaanye nga bamaze faka mukadde awumule mirembe kabaata abantu banywa bbiya ku Ntebe Road nange nabalaba wano ku abantu banywa bbiya Gravity abantu beyayamba kabaata nze ne mangero yava mulimu abaasanyuka ne mbalaba ku maato wana Gravity omutujju kitalo nnyo eky'omukadde maama nsaba Omukama Katonda amuwe ekiwummula eky'emirembe n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakira ate naawe akugumye ng'omufiirwa naye bwana Gravity omutujju maama wo teyafiira nsi era maama wo si ye yasooka okuva mu nsi era si ye yasemba okuva mu nsi si ggwe asoose okubeera mulekwa era si ggwe asembyeyo okubeera mulekwa maama wo teyafuna pulogulaamu ya nsi n'abantu abasigadde mu nsi maama wo teyafuna kalimi ka ssaawa maama wo teyafuna njuba maama wo teyafuna mwezi maama wo teyafuna musana maama wo teyafuna nkuba maama wo teyafuna kikome era maama wo teyafuna kibuyaga mu kyo ki kyentegeeza bw'ofa ggwe abeera awummudde naye ye ensi esigala ekyatambuza pulogulaamu zaayo n'abagisigaddemu nabwe kityo bwana Gravity omutujju nsobola okukitegeera omanye omuntu w'ofiirwa omuntu akusemberera ennyo maama omwana taata omwami oba omukyala kolo lw'okitegeera nti abantu bafa naye nga si BS Kagulu Mayanja abikabameka olunaku oba Ssaalongo John abikabameka olunaku naye omala kufiirwa n'olyoka okitegeera nti abantu bafa era omala kulega ku bulamu ku bulumi bw'okufiirwa n'olyoka okitegeera nti abantu bulijjo ekitegeeza balumwa nze maama wange bwe yafa nayagala buli gwe nsanga ne gwe simanya ngambeko nti owange nga bitala ebya maama naye munnange si bwe kibeera mba nsobola okukitegeera nti gwe oli mu bulumi bwo era olowooza nti gwe asoose okufiirwa y'ensonga lwaki buli gw'osanga obeera oyagala akugambeko nti nga kitalo naye munnange si bwe bibeera kubanga abo b'obeera osanga babeera baafuukafuuka dda baamulekwa babeera baafiirwafiirwa dda nabwe kityo kizibu okusanga ensi oba abantu mu nsi abakyusa pulogulaamu zaabwe olw'okuba nti gundi afiiriddwa abamu ku mmwe muba munoonya be mutikka obuvunaanyizibwa ku nfa z'abakadde bammwe nkitegeera by the way manyi ekintu bwe kikugwako ne bwe weekoona akagere waakiri okwata ekikebe n'okikuba ku ttaka kubanga onoonya ow'okunenya n'akubula ne weebuuza nnenyaani ku kwekoona kw'akagere kano kyova osalawo okwate kyonna ky'okutte okikube ku ttaka kubanga onoonya gw'otikka buvunaanyizibwa obwekyo ekikutuuseeko kakati naawe oba osanga onoonya gw'otikka buvunaanyizibwa olw'okufa kw'omukadde maama naye si saha ebyo yali ku mazzi ng'avuba maama afudde ye yali ku mazzi ng'avuba Pawulo lwe yafa nze nalowooza ensi egenda kukyuka ensi egenda kunyinyibala kubanga buli gwe nayitangako ng'akaaba naye neewuunya okulaba abakutte enkumbi nga bagenda kulima nga Pawulo afudde neewuunya abakeera okgenda mu butale okusuubula era nga bulijjo nga Pawulo afudde emmotoka ezaleetanga amatooke e Kampala ne kwolwo gaazireeta zaagaleeta essowaani z'emmere abantu ze baalyanga ne kwolwo ze baalya abafumba restaurant ne kwolwo baakola kitegeeza ye ensi esigala etambula ate ye ggwe amanya nti ofiiriddwa naye ensi ng'ensi yo tesobola kumanya nti ofiiriddwa kubanga tezimeezaamu na budde kutulaga nti mu nsi mulimu ekiguddemu nabwe kityo mwami Gravity omutujju ye ensi esigala etambula ne wakati mu kufiirwa era omuntu bw'afa y'aba awummudde so si nsi kuwummula
n'ekirala lekeraawo okutikka obuvunaanyizibwa abantu ku nfa ya mukadde maama. Nsobola okukitegeera olumwa kubanga oli yali mukwano gwo, mwayita mu bingi ate otuusa okumujjulira agenze naye at least gwe wamulagako ku ssanyu. Naye ababifiiriddemu bino byogerega, waliwo abazadde abafuuka bakitagenda nakati bakyesibya ebimyu, waliwo abaana abakyesibya amafuvu baafuuka bamulekwa, waliwo abakyala abatamanyi kiddako baafuuka bannamwandu, waliwo abasajja abaafuuka ba single father kati abeekuliza abaana oluvannyuma lw'okutta bakyala baabwe ne babalekera abaana. Naye tetwakutikkako buvunaanyizibwa, gujjawo amaanyi agatutikka obuvunaanyizibwa oba agaagala okutikka buli omu obuvunaanyizibwa ku nfa y'omukadde maama. Lwaki oyagala okutikka abantu obuvunaanyizibwa otuuke n'okubaliisa embizzi, otuuke n'okubaliisa ennagisi olw'okuba maama waafudde? Si yasoose. Tusabire musabire kubanga n'ebigambo by'oyogera tebimuweesa ggulu gwate. Yesu kyo yayinza okumuwa eggulu yaleka ekiwokonkole ku nsi ekiri mu kuwemula abantu. Tusabire musabire omukadde maama yeebake mirembe awummule mirembe era nkujjukiza si gwe asoose okuba mulekwa. Ffe tuludde mu baamulekwa 5. Gravity omutujju, bw'oba owulira ng'oyagala kwenyiikaala olw'okuba oli mulekwa labira ku ffe. Tuludde mu bwamulekwa 5. Waliwo n'abaana abataalaba ku bakadde baabwe. Kati ate gwe oli wa mukisa, gwe yaziika maama wo, nange ndi wa mukisa. Naye waliwo ate omuzadde aziika omwana we. Teri kimenya mutima gwa muzadde omukazi n'omusajja ng'okutunula mu kabbuli y'omwana wo. Naye omwana bw'otunula mu kabbuli ya mukadde wo, olumwa olw'omukwano gw'obadde ne maama wo, naye ate ogamba at least si atunudde mu ntaana yange. Saasira owa Rita yagitunulamu, owa Franka yagitunulamu, owa Dani yagitunulamu, owa Yasini Kauma yagitunulamu, owa Michael Kalika Zigiwaini yagitunulamu. Agitunulemu ku natural death ng'obulamu tebukaatingiddwa short, naye ng'agitunulamu nga bassemutte, ng'abaamusse. Gravity baavana bampadde ssente ngule Range Rover nze tonnyumisa bya ddwaliro, bampadde ssente ngule Range Rover. Nabwekyo teweekwatekwate, weekuŋŋaanye, kimanye nti omukadde maama ye yawummula, so si nsi kuwummula. Ne bw'otikka obuvunaanyizibwa oba bw'oyagala okuwulira nga bw'oyagala okutikka obuvunaanyizibwa olw'enfa y'omukadde, tebavunaanyizibwa. N'ekirala bw'oba obanenya kusigala nga baali ku mirimu gyabwe nga bakola, nga baagenda ne bakwata enkumbi ne balima nga ggwe ofiiriddwa. Bw'ova amanya kino ye ggwe awummudde so si nsi kuwummula. Kati ndabawo ono eyavuba ennyinabo. Gwe yavuba ennyinabo wayavuwala mayisa. Kyova olaba n'omukisa ogusangamu obuzibu olinganga enkulukuku, ogiraagira obubakkobakko. Tolisobola, toliyinza, toligezaako. King Saha yakuleka mayiro akawumbi kalamba ate nga ka ku luguudo lwa ttaka, tolimusanga. Sekondale gwe omusezi w'eraakaayi, njagala okukutegeezaako ekintu ekyo. Teriyo ringi etegekebwa nga tebapimye bazannyi. Awewukira mulaatiri asaba azitoyera mu kkiro nti nja kumusobola. Katunuulira ddala ng'abasezi kameketa amannya ekiro.